Deal TV, learn and earn. Kansubire olibulunji gwewe na omlavi wa Deal TV. Lelo mukanyomero kafe kano aka company review tutunulide company ya Red Bull. Company eno ya Red Bull ye company ekukolela ekyokunywa ekizamu amanyi ekya Red Bull abanche bamanyinga Red Bull Energy Drink. Ekyokunywa kino ye energy drink oba ekyokunywa ekizamu amanyi ekikyasinze okuba ekyetunzi mu nsi yonna. Cans oba obuchupa obwekyokunywa kino obusoba mu kawumbi bwe butundibwa buli mwaka mu mawanga agasoba eyo mu 10,000. Era okunoonyereza kulaga nti energy drinks ezitundibwa mu nsi yonna. Ekyokunywa kino ekya Red Bull kitwalako obutundutundu 7/10 oba kiyite 70%. Kampuni eno yatandikibwawo mu mwaka gwa 1984 mu ggwanga erya Austria mu nkola ey'emigabo oba kiyite partnership oba stakeholding. Mateshiz ye yatandikawo kampuni eno n'emigabo 49 wamu ne Chaleo Jodija ne mutabani we era nga bano bombiriri bagabana emigabo 5 mu gumu. Wabula nga kampuni eno tenatandikibwawo mu ggwanga erya Austria, sampo z'ekyokunywa kino ekya Red Bull zasooka kukolebwa mu ggwanga erya Thailand mu mwaka gwa 1982 era nga kyayitibwanga Krating Dayeng, ekitegeeza Red Bull. Mu mwaka gumu ng'ekyokunywa kino kitandise ofulumizibwa, cans ezisobwa mu kakadde ze zaatundibwa. Vitamin B, sodium ne caffeine byebimu ku birungo ebiteekebwa mu kyokunywa kino ebikifudde ekyetunzi ennyo mu nsi yonna. Mu mwaka gwa 1992 kampuni eno yali emaze okukola amatabi mu ggwanga erya Hungary wamu ne Slovenia agajiri okumpi ennyo ddala. Mu Machi wa 1994 ekyokunywa kino kyaleetebwa mu ggwanga lya Germany era nga mu myezi esatu gyokka emiwendo gyakyo oba price gyalinnya ne gikubisaamu kyenkana emirundi esatu okusinga emiwendo gya Coca-Cola eyali owetunze nnyo mu ggwanga lino erya Germany. Era mu mwaka gwe gumu ekyokunywa kino ekya Red Bull kyatandika okutundibwa mu United Kingdom oba giyite London. Ate nga yo mu United States oba America kyatandika okutundibwa mu mwaka gwa 1987. Ebimu ku byasinga ofuula ekyokunywa kino ekyetunzi ennyo ye slogan yaakyo oba giyite engombo eya Red Bull gives you wings, ekitegeeza nti ekyokunywa kino bw'okinywa amaanyi ge kikuwa gakuleetera okuwuliranga ayina ebiwawaatiro. Mu mwaka gwa 1999 Red Bull ye kampuni eyali esinga okubalirirwamu sente ennyingi mu ggwanga lino erya Austria era nga yali ebalirirwamu biliyoni 11 eza pound. Mu kiseera kino ekyokunywa kya Red Bull kyali kitundibwa mu nsi ezisobwa mu 50 era nga cans eziri wakati w'olukaaga 600 ne biliyoni enamba ze zaatundibwanga mu kiseera kino. Era kino kyafuula Matezish eyalina emigabo 49 mu kiseera kino mu kampuni eno eya Red Bull eyali asinga obugagga mu ggwanga lino erya Austria. Mu mwaka gwa 2003 Red Bull Sugar Free oba Red Bull atali mu sukaali yayiyizibwa era ensonda ezeesigika zigamba nti kampuni ezisoba mu 10 zaagezaako okukoppa ekyokunywa kino ekya Red Bull Sugar Free okwetoloola Europe yonna. Era mu mwaka guno ogwa 2003 Red Bull yatandika okutundibwa ne mu mawanga agewala okugeza South Africa, Brazil ne Dubai. Mu 2002 kampuni eno yagulawo headquarters mu Dubai era nga yali eteekateeka okuteekerayo ddala emirandira mu kibuga kino. Mu kiseera ekyo ekya 2003 kampuni eno yali ekozesa abakozi abasoba eyo mu 1,500. Sales za kampuni eno mu kiseera ekyo zaali zibalirirwamu euro biliyoni 1.15 ate mu pounds biliyoni 3.32. Obuwanguzi oba success ya kampuni eno yeesigamizibwa nnyo ku kutunda ekyokunywa kimu nga kyetaddeko essira n'amaanyi gaayo gonna.
era chigambiwa nti bananyini company eno ya Red Bull batekawo company endala ya fulumyanga ebyokunywa ebirala byebayiyanga okusobola obutateteganya sales n'entambula oba enfulumwa ya Red Bull energy drink byebimu ku bitonotono byetusobodde okukutuusaako ku kampuni eno eya Red Bull. Katusisinkane omulundi oguddako ng'ate tutunuulidde kampuni endala. Mpozi teweerabira okusubscribinga ku YouTube channel yaffe Deal TV Africa n'okulikinga Facebook page yaffe Deal TV then n'okutufollowinga ku Twitter and Instagram at Deal TV 4. Deal TV. Learn and earn.